Gwenyabo public nuisance. Njagala okukutegeeza nti when the police invites somebody to police or someone somebody to police, kiri wakati woyo gwe bayise ne police. I am represented by counsel. Baloya bange bamanyi ekyokola. If I'm summoned to any police, teweefuula nti gwakola omulimu gwo. My lawyers do not owe you any update. Nyabo, steer clear of my name. Lekera okola zi videos nyabo full figure. No kwate bifaananyi byange. My beautiful pictures, my handsome husband's photos. No ziteekako. Lekera okuwa omuwendo okukubako. Okuwa omuwendo using my name. Bakukubye whoever thumped you, public nesanyuka, public ne celebrating, public ne uli anti efunye justice, olw'ebintu by'oludde ng'onyigiriza abantu. Kati oyagala okuwa okukubako omuwendo, okuteekamu erinnya lyange. I was very clear with you in my videos to the public. Nze sinna kukubako. Ne videos z'obungeesa, bwe nzitunuulira sirabamu bba wange. Gwe full figure toli ku level erisiza muntu yenna ku nsiko, toddangamu kwewa importance eyo. Toweewa ddembe na muwendo lituuka ku ssaawa eyo. Full figure audacity must be on sale. Mukasi gwe wagenda ku Monday or Tuesday last week, n'ogenda ewa General Sale eggulu. Olwatuuka ku gate abasirikale bakubuuza ononye ki, n'obagamba mbu baakukubye kubanga owagira President Museveni. Abasirikale ne bakugamba but the stories in the media ziraga baakukubye kubanga obadde ovoola famire z'abantu n'amannya g'abantu. N'obagamba mumpitire General Sale, mbu bamuyitire General Sale kubanga baakukubye kubanga owagira President Museveni. The audacity nga General Sale gw'otumya ye muntu gwe wayita omulambo, gwe full figure. Ng'omusajja oyo General Sale gwe full figure mbwa full figure bo wasobola okumuyita omulambo, n'osobola okumugamba mbu tebalina kye bakola, bazimbya mbuto na kujjuza tooyi ng'ebyo bigambo byo. Naye n'olowooza nti ajja kuvaayo ajje ng'agabattukana kubanga full figure baamukubye. Message ye ku basirikale be yabagamba oyo mumugambe in less than a minute ave ku property yange. Era ne bakugamba tooka. Naye kyewuunyisa nti ate oyagala okutwistinga stories ugambe nti ate simanya Nameere yali eggulu nga nkolayo ki. When I need General Sale we speak on email. Tondabanga yera sina kintu wala. Full figure. General Nalweyiso, General Mulamba yatuuse okuvaayo ng'obulumi obuli mu public bususse. Ng'abantu omuliro gwe bawanda. Gwe wennyini wano w'obadde nga omwesibako okozesa erinnya lyogezeko okutiisatiisa abantu. Gwe bagamba General Nalweyiso bw'ayogera, President y'aba ayogedde, gavumenti y'ebeera eyogedde, ekirungi okimanyi nti ekigambo kye kitegeeza ekyo. Omukyala yavuddeyo n'atuuka okukangavvula ebitongole ebikwatibwako nga UCC, minisita w'empisa, ng'ababuuza omuntu ono aludde ng'awemula abantu, atyobola abantu. Why did she do this for so long? Nga musirisa. N'abuuza poliisi omuntu ono babadde bamuggulako emisango. Lwaki mubadde temugifolowinga ne mumukwata? N'atuuka n'okugamba singa oddamu okuwemula omuntu yenna ajja kwekwatira. Era bangi baasuubiza obbakwata era n'atuukiriza ekigambo kye. Kiki teweewummuzaako? What makes you believe full figure nti omuntu yenna asobola okuliira ku nsiko because of you? Poliisi yampita nga bakukubye. I'm represented by counsel. My lawyers know what to do. Ekintu kye bayita the law will take its course. Kyenkuwulira oyimba kitegeeza kuwuliriza sayidi zonna. And FYI, for your information, emisango gyo gyonna abantu gye bazenga bakuloopa Chira Road Police Station, Mokono, Masaka, Katwe, CPS, gyonna abantu baagigase ne bawandiikira IGP, ne bawandiikira ne DPP. Era anytime, beware. Tuyina emisango gyo nga n'egyange gye nakuloopa mwegiri. So chief, toli ku level ebuguutanya muntu yenna nti vulufiga baamukubye olwo tubuguutane nga mbuguutanira ki? When they were thumping you andabayo, oba bakukubye bakuyuzizza agamwa bakuyiye ebinnyo, how is it my business? Oludde ng'otulugunya abantu, otadde ebiwundu mu bulamu bw'abantu ne ku mitima gy'abantu. I know a TV presenter, kino kya first hand information. Omukyala wamuvumanga ne bbawe every single day. Omukyala pressure ye neetuuka okulinnya ng'ali lubuto.
yazaalidde bweru naye pressure yaganye okukka. You're causing permanent damage to people's health. Catherine Kusasira baatuko mutwale bweru omulongoosa omutima ng'akaaba everyday. Atukubira essimu ku ssaawa 9 n'agamba mu nnyambe. Figa nkola kino na kino. And you have the audacity to believe nti okwabya ebimwa, it's such a big deal. What was your end in mind? What was your thought process? Nti wali ojja kukola ebintu bino till when? The public definitely had to stand up against you. Kyewalabyeko is the public ganging up against you. Wefudde public bully. Ogenda omanyira abantu. Obwana obuto bwa ku TikTok bw'obuvuma ne bukuddiza ng'obukwata obusiba. Ne bamaama baabwe basenga baabwe abazze okubeeyimirira nga nabo osiba. You thought you would do this for how long? Njagala nkubuulire wuliriza nnyo ebigambo by'abantu abakulu abakugamba nti steer clear of people. Otandise okulimba abantu mbu abantu abakulu bali mu kwegayirira mbu osonyiwe Nameere. Onsonyiwe nakukoze ki? Teri muntu mukulu yakwegayiridde ko nti sonyiwa Nameere wabula gwagenda mu maka gaabwe. Ogenda osiikine ekikazi ekikulu, ogenda olinga kimasiikini osabiriza obusente. Mbu medical bills olinga atafuna musaala. Kugamba bwe baakukubye n'ogamba okukubako okusabika Nameere. Okukuba okwongera value okusabireko sente. N'ogenda mu maka g'abantu gy'ogenza osabiriza sente kiri bakiyisaawo nga by the way. Nti naye ebintu bino lwaki tobireka? Lwaki tulekerawo okuvuma abantu? Lwaki bino byonna tobireka? Abamu bakugamba na kwetondera abantu. Some of them are telling you wetondera abantu. Public ekutaddeko obukyayi bungi. It's a danger to you. Abantu abakugamba abantu bakulu ate bategeevu. Abakugamba nti vaayo wetondera abantu va ku bantu. It's a danger to you. Teri yakwegayiriddeko. Wabula gy'ogenda okusabiriza. Mu kukuwaayo kye bakuwadde mu kukasukirayo ku bu breadcrumbs. Kiri bakiyisaawo nga by the way. N'olwekyo teweewa muwendo. Mbu Nameere bali mu kunneegayirira. Hell to the no. Hell to the no. Nyabo toli ku level eriisa muntu yenna ku nsiko. Ned gwe wennyini wakute kinuwa ky'ekikadde ogenze busimanyi ogenze kwata nobati abantu ne bakutabukira. Simuwadde n'abasajja ki babiri basatu ne babatabukira ne babagoba muvewa. Gwe wennyini gwakuba amasimu e Masaka. Bannange bangambye abankuba bavuga zi taxi awe e Masaka mwabalabyeko. Kati ate gwe weekolera investigation mu musango gwe w'amaanyi ennyo. Kwata President Museveni omujje mu kasasiro. General Nalweso yavuddeyo na protecting erinnya lya president. Abantu abo they are highly trained ate bagezi. Yabadde amaze okulaba minzaani ya public obukyayi bwekulinako. Ate ng'olippira nnyo erinnya lya president oliteeka mu bintu byo. Navaayo na protecting erinnya lya president. Nakuba president alina kye yeetaaza muwemuzi. Okumukolera oba okumwongerako teweetaaga kuwemula abantu na kutyoboola famire zaabwe. Naye kimu bibiri ng'obuukira president. Are you sure I have not been to State House in the last week? Tweet ya president eya sectarianism eyabadde mu kalulu ka chairman Kalangu. Brief eyabaaji muwadde twabadde abantu basatu ate ye yatutumira. Nze n'omusajja bamuyita Muyingo w'Ematanga n'omwami meya w'Emasindi. N'abuuza randomly ki ekyaliwo. Kwe kwavudde okola eyo tweet n'avumirira sectarianism okusosola mu mawanga okwateekebwa mu kalulu ako. So nga bwe weepikanga baaluuni. Manya nti government eno erina priorities and you're not one of them. Abantu bakwewerera kukuba, bakwewerera kwongera sirwa President Museveni era mujje kwata erinnya lye. Oyo president wa ggwanga lyonna. Nga naawe mwoli ne beovuma ne bw'otyoboola nga ffenna mwetuli. Ffenna president waffe. Lekeraawo okukwata erinnya lyange n'oyagala okulireko obuyinja tewali aliira ku nsiko because of you. Bw'oba oyina be waloopa balooya tubalina ekyokukola bakimanyi. Hamis Kigundu yakugambye bw'oba tosobola kulekeraawo okuwemula abantu mujje mu linnya mujje mu kamwako. Mama wa Hamis Kigundu, she's a real sister to Mama wa Tamale Juni. Same mother, same father. Hamis Kigundu is a relative to Honorable Sempija. Abantu abo b'ovuma. They are contacts of his, but relatives be. They are elders mu kika kye. So gweripira omanyi nti bw'ona kasuka amanya, it's not business as usual this time round. You watog. Steer clear of my family nesonyiwa.
leka police ekole omulimu gwayo si gwajogerera leka courts zikole omulimu gwazo